waliwo enzimba eya bulooka zino ezibadde wansi, ey'amabaati ze zibadde kalina waggulu. On the other side zibadde za offcuts, bye muyita ebikookokooko ebyo. Eyo neebanga nnyumba. Then kalate bwe tutuuse wano nga ninawo obwanga obwa layisi, oli aleme kutuuka nti sya abo b'olaba abo ewaabwe tewasoboka, buli kimu kirabika nga kya bbeeyi. So ng'ate nedda, nnyinza okubeera mu kikomera kino naye nga nsobola okusiiba enjala, ate omuntu n'atakimanya. Oli nakulaba ng'ovuga emmotoka nti abo baagaggawala dda, ng'oluusi otuuka awali amafa mugamba nti era amu ebiri n'azireeta. So tutandika n'ekitono kyonna ekisoboka. As we go on, you expand. Ekyo kiba kigenda tukolera amakulu. Ebika by'enkoko ebyo tubimanyi, tulina ebika by'enkoko 7. Ezo eziri emmanju birimu ebika 3. Mulimu ennansi, mulimu rainbow, bwe mulabyemu obadde obumpi ennyo bwe buti obwe bu rainbow. Then mubaamu ne zikuroyira omu. Kati wano ninawo buroyira. Nze mu mutwe gwange omunafu sirunda leeya kuba sijagala. Leeya erya nnyo kyekikulu, ate okuzza kwayo amagoba kutono. Leeya etandika okuddiza ku sente ku myezi 5. Naye ng'ekuddizaako buddiza nga tennakusasula. Leeya egenda okutandika okubiika ng'ogitaddemu 365. Okugula enkoko day one, n'ogula pereti, n'ogula amanda, n'ogula eddagala, gatako amazzi, gatako amasannyalaze, nereba ng'oli mu 365. Kati n'etandika okubiika. Bw'etandika okubiika n'ebikira omwaka gumu n'emyezi 6 eyeebiise ennyo, n'efuuka ofuleeya. Kano kenywako kano nze ndyekolera. Terimanyi mwalusaazi, erya precious ndiina, n'erya sukaali. Bwe tuba twagala kulunda nkoko, twandirunze enkoko kikaaki? What type of breed? Era mu kulunda enkoko, ekigendererwa ky'okulunda enkoko ki? Kuba tulunda enkoko zino for 3 reasons. Namba emu, tulunda enkoko kufunamu ssente. Naye nga tufunamu ssente, how? 1, magi. 2, kwaluzaamu bukoko. 3, kutunda balye. Kati omuntu agamba nti nze njagala enkoko za magi, ekika kiri kimu ekitabiika mpanga, but all zibiika, kuba ne broilers bagamba nti za nyama tebazaala nzaale, kuliko parent stoko yaazo. Broiler enkazi bweweza emyezi 4 ebiika, but we don't rely on that. Lwaki? Nti ezo tuziyita short term project, weeks nyango otunda. Kizibu okusanga broiler esusa emyezi 5, it's not there. Weeks 4 ekinene nnyo myezi 3, olwawo eba etambudde. Netuzikazaako nti za nnyama. Muli ne neebuuza nti kati enganda zo zaaki, za sunsa oba ziba za bijanjaalo? Sifunanga yanziramu. Now tulina ennansi ze tuyita loko. Mu buzibu bwe nnina nti ebbanga lye namala nga nkyali musawo ebuyiko eri, nasooka kubeera agenti wa Yuga Chick in 1996. Naye nga ndi musawo ku ddwaliro. Bwe nsaba okubeera agenti, bansaba requirements 3. 1,
accommodation tugenda okulwa wengenda okutundira emmere. 2 LC later. 3 trading license. Nabifunira in 6 hours byonanga ambiina. Nembirete majije. Munaku bbiri bandetere emmere eya yugachi. By the time nkyali mu ddwaliro, emmere gye nasooka okuleeta n'engitunda n'eggwaawo. Ne mbagamba emmere yaweddewo nti get serious. Ne mbagamba mwagala ssente oba muli mu lwali. Kunze ssente zammwe we ziri. Ne baleeta loole ennamba. Kati as a way of appreciation ne bampa broilers bibiri emmere yaabwe. Kati ekyasinga okunkyankalanya be basawo be naleetanga to vaccinate my birds. Naye nga jane vaccine nagema omutadde mu transport okuva e Lugazi oba e Kampala najja nagema naddayo. Namba yi kiki kino n'ensirika ng'omugwagwa. Eyo bwegwawo ne bampa kamasholeyas awo obwongo bwe bubikukira in 1998. Oyo omwami gwe musanzeemu, sina mwambi, omulenzi gwe musanzeemu mu ababadde ku ofiisi oyo abadde alasana ennyo gwe bayita Ibula. Nayina enkoko ewaka eyazaala. Yaweza emyaka 14 nga weeri ne mugamba wenkanankana n'enkoko eyo. For the my first time, omulenzi oli yangamba, "Daddy, are you stupid? Nsobola okubanga nenkanankana n'enkoko." Kati eriyo omuntu atakkiriza nti enkoko, the lifespan y'enkoko enganda eri between 5 years to 15 years in production. Awonze okubikulirwa kwange we kutandikira mu 98. Ningambe ekitegeeza enkoko ennansi zitulema kukuza. It is because of the management. Kuba ze bazaala nazigata mu commercial layers. Ate zo zandaga nti zaatandikirawo okubiika ku myezi ena. Layers ze bampa ne zitandikira ku etaano. Bwe tumala okunoonyereza ekintu ekyo, nali musawo w'abantu naye ng'abasawo banjiribya. Zirwala n'omunoonya ebiseera ebyo nga mobile tezinnaba kujja. Olina kufuna bbaluwa n'ogiwa owa taxi nti ginteekere mu kifo gundi oyo tumufune. Ne tulyoka tandika okutagala. Kati bwe tuva awaawo ne ngamba nedda ka ngende mbisome. Naye nga 90% kubajjanga mu ddwaliro tebaalinga balwadde. Ekyo kye nnali nazuula. Bwe nkigamba abantu nga bamu banyiiga. Ng'omuntu ajja mu ddwaliro n'omusindika mu laabu ne bamuggyako omusaayi, musulo, malusu, buli kintu. Bagenda okuleeta ripooti nga biraga negative. What does that mean? Kati ffe ngamba abantu nti emirimu gino gye tukola tugigendamu by choice, not by chance, neither by force. Omuntu agenze mu profession yonna oba mu service delivery yonna by choice aba n'empisa. Agenzeemu by chance akola sifwayo. Agenzeemu by force asanyusa amutaddeyo. So si baakolera. Kati nze nga ntuula n'abalwadde bange ne mbagamba nti ripooti zino zonna nga bwe muzze wano nga siwaliiwo kibaluma. Nti kituufu nti ye tutunuleke ewaka. Oli waakugambira mwana wange maama wo mulwadde mukulu naye nga maama wange namuleseeyo ewaka mumanyi. Kati olwo omusajja yangamba maama wo. Maama wo olubuto olukulu ate ne gwazaako alinaddayo oliya n'abalala tebanadda ku masomero. Bw'ogenda ew'omulala omusajja yadduka ewaka kati abaana nze mbalabirira tebakyasoma. Ng'ogenda okuwunzika the entire conversation ng'ekizibu si bulwadde, ekizibu household income nga ky'ekizibu. That's why nasuulawo obusawo bw'abantu ngende nsome ebisolo olw'ensonga nti n'abasawo abaali bajjanja b'enkoko zange baali bafuusa amazike gyendi. That's where we started.
era nze ngamba abantu abatera okuwuliriza radio Rosi Star FM, tuli abantu babiri abatandika okusomesa ekikwatagana n'enkoko enganda mu Uganda wano, nze ne Salimu Kizito. Ye Muganda, nze ndi Musoga, tugatta bannyaffe. Naye ye w'e Butambala, nze ndi w'e Busoga. Awo tutandikira okusomesa ku Star FM 99. Kati omuntu bw'ayogera eby'enkoko n'abaako byamboza ne munyonyola n'ayogera eby'ekipumbaavu nga mujja ku simu. Nze ngambye enkola bwe nti, kati oba ngambye okola bwe, then why should you ask me? Awo nga nkujjako the and then ky'ekimbuza empisa. Ne tukizuula ng'enkoko enganda y'enkoko eri valuable. Gy'olunda bw'oba ogiwadde emmere n'ogema weesula nga wayonjo n'olwanyisa obuko y'enkoko gy'olunda ne weeyagaliramu. Kuba bw'ezaala obwana nabwo bwe bukula nabwo buzaala ekitali mu broyira ekitali mu leeya. Emabega eri jajjange yangambanga nti enkoko zino ezammwe enzungu zaali tezinnaba kujja ng'ezaffe tezifa. That's why nti ebintu ebiva ebweru byonna ebisinga bireetebwa to damage ebyaffe ebiri locally reared. Waliwo yangamba nti iso ngamba otya ku Star FM, ku Star TV. Waliwo ngamba nti iso ngamba otya nti embizi enganda esobola okuzaala obwana 8. Konze n'amakumi abiri ekola ki? But we don't care. Okera n'okasibako omuguwa ngulinga ng'akatwala ku poliisi. Ne keetooloolera awo olunaku lwonna ne weebuuza kabbyeki. Lwaki katade okaliye? Ako tekajja kukula. N'okuzaala bw'oyagala tekajja kukola ki? Naye ng'ate akakyasinze kuba na sente. Teri kisinza sente mu baamagulu mampi nga loko. Why? Terina kigodo. 2, eri easily managed. 3, ng'oggyeko swine fever tebutera kulwala lwala. Naye nzungu olina okubaawo n'emitwalo egitaka wansi wa 3 for emergency. Any that ne bw'eba nkwanga y'egikutte ku kutu awo manya olina ogikuba empisa etaka wansi wa 5,000. Naye buli baddiranga mapaapaali na taaba ne bakamula ne baziggyamu enjoka. Kati ffe tutandise okulaba nti zino nazo n'enzungu tetwagala kozesa ddagala lyabwe zungu. We use plants. Era nze mbagamba mwe abali mu ebyo ebisolo. Deworming weetaaga nsigo z'amapaapaali, bikoola bya taaba na kiyondo ekyeru. Eryo ly'eddagala mu mbuzi, ly'eddagala mu nte, ly'eddagala mu nkoko, lye tuyita eridiwaminga. Obusigo bw'amapaapaali, taaba n'ekiyondo ekyeru. Bwe bikulema okukwata nga nkuguza lita 300 nga seekengedde namu, ekyo n'enkiteeka wabbali. Now, kati awo bwe tuba nga awo tumazeewo, n'ensalawo ne ngenda nsome ebya ddala. Naye nga mu kugenda okusoma obusawo bw'abantu obw'ebisolo, nagenda by choice, not by chance. Nze nali sinaba kwenkana na mukulu munnange oli. By then nze nali nsoma primary 3. Ne ngamba maama wange nti njagala ebintu 4. Nti biki? Njagala mbeeko omusomesa nange nkube ku mbooko. And I did that. Njagala mbeeko omusawo nga nzijanjaba bantu. Njagala mbeeko makanika nvuge ku z'abagagga nga sinnagula yange. Kuba buli motoka gye baleeta bw'omala okola road test. Njagala mbeeko omukululo gw'endeka singa Mukama abantu te. Kati gwendiko. Nze famire yange yonna ne bwenfa wano kati musobola okugirabirira. Why? Bwe kibanga kye tukukoledde oyina ky'ofunamu. N'omanya nti famire ya Isa kati yasiraana okuva lwe yafa. Mubuuza abaana be baliwa.
Chensaba mukama katonda kireme kuntu ukako. Nenge checho kufa njakola chi. Echo teka nino kufa. Echo cho nino kufa. Necho kugamanti abana bayage. Echo ombe. Kubabuli omu. Mutese tese na yesi mutegekede. Kino njagala mukije kunze. Todanga onoyogera ebyokibulira mbu ntegekera baana bange ekyo kya busiru. Gwe waze ne mutabani wo obwedda nkulaba oteetera naye. Mu baana bange nze mbagamba nti ne ku ttaka lyange temulina akaata ekijiiko. Kubanga sirimu lya kitange. Kozesa bye nnina ogule ebibyo but don't depend on my properties. Byange na mukyala wange nzeka. Kimuzeyi ogambye eki? Konze ekyembi sala bakujjajja mwami yali azaala kitange. Ate ne taata teyandaga akonti ne ttaka jajjawe yali muwa. So kati mulandira. Oyina kweteekateeka naawe osobole okubeera n'ebibyo. That will make sense. Ne tuddayo gye tuvudde. Enkoko yaffe eri loko ewangala wakati w'emyaka etaano ne kkumi n'etaano. Nga mu mwaka omulamba ebiikiramu emirundi mwenda. Enkoko ennansi mu mwaka ebiikira emyezi mwenda. Obwamwe bubiika myezi mirundi ebiri. Negwe emirundi gye nnaakabeera naye bwe kiba nga paka nakati okyambuuza enkoko ezo zikola otya okubiika emirundi omwenda. Enkoko eno bw'ebiika mu January. What I think esobola okubiika ennaku 20 mu mwezi omulamba. N'eyagala emaamire. Bw'eyagala okumaamira gireke esulewo. Funa omupiira gwaffe teekamu pamba. Kye tugenda okukola wano live wali. Tuteekemu pamba oyo. Tuguteeke mu musana. Ddira amajoona omukyala gaabisa 20. Teeka mu mupiira mu ndoomo. Teeka w'oteeka eyo mu nsonda. Eno bw'esula bweyabyadde eyagala okumaamirira keera ku makya ginnyike mu mazzi. Yonna etoba ejonjobale yonna. Bw'ogijja onoogiteeka samwoya nga tejja kulya mmere tejja kunywa mazzi for 24 hours. Bw'ogiza awali empanga within 1 week ng'eddamu kubiika. Olw'ensonga ekiba ekyalina amasavu gali mu lubuto. Ekigireetera tu proceed nti ebiika. Ekireetera amasavu gano okuba nti gaggwaako ne bw'eba tefulumye bweru kulya ng'eri mu kumaamira amasavu gano ge gagiyamba. Naye gwe bw'oginyika mu mazzi n'ogiza awali empanga jjukira nti formation yaayo muli eri ku bintu bibiri mazzi, mmere n'amasavu gaayo gebe buildings within 1 week ng'eddamu kubiika. Buno bugenda okwalula for 3 weeks. Ng'ebiiseeyo amajamala ga weeks meka? 2. Siri mu Bayibuli nagireseeyo eri mu kisenge oba Kulaani. Naye olwokuba nti tukiwa budde. Ogulira enkoko eyaawo. Gwe n'ogenda mu bibyo. Egenda okuweza gulaamuzi 3 z'erina okulya. Ng'eri bwayiise. Tell me, enkoko eyo gisuubira okukula n'okubiika nga bw'ogisuubira. Naye kati ezo eziri emmanju. Tugenda okuva wano okugenda mu ttawuni. Ng'amazzi mwegali n'emmere mwegali. Byonna. Obwo obumyu obuli awo, tugenda okuva wano ng'emmere mweri n'amazzi mwegali. Ezo sesikoko eziri emmanju. Buli omu agenda okuva wano nga buli omu alina kya playing. Kati njagala omuli lwaki teziibiika. Enkoko enganda mu mwaka ebiikiramu emyezi 9.